nziramu okukakasa abo bonna bonna abategeka okwekalakaasa boogera bino nabiri era twongera okuwulira n'abo abagamba nti bagenda kulayira ku lwokubiri. Pulezidenti omulonde agenda otufuga 2-2-2-26 ataliiko kwemulugunya konna yadde akasango konna mu kkooti ye Gen. Yoweri Kaguta Museveni. It is the final channel B in the No. Amawulire agakagwawo president wa NUP Robert Kyagulanyi ataddeyo ku mukutu gwe ogwa Facebook ne Twitter ng'alaga nti nno amakaage gasaliddwako. Ndowooza posita ogirabawo wansi. Bobi Wine agamba asaliddwako olunaku olwaleero ng'era takkirizibwa kuva wakaawe. Ensonga bwe ziri za kulayira tajja kulayira naye nze kye mmanyi nti President Museveni mu ngeri yonna ajja kulayira. Kubanga akakiiko k'ebyokulonda gwe kaalangirira ng'eyawangula akalulu ke twakasemba okuvaamu. 2-2 akalulu ako yalangirirwa ng'omuwanguzi kitegeeza abali n'okulayira. Mu kweyongerayo, Eddie Mutwe Nubiani leader ni Magic bakyaliyo munda olunaku olwaleero babadde balina okuleetebwa mu military court martial e Makindye bavunaanibwe oba balabe bafuna bailo yaabwe bawulize omusango gwabwe bafuna bailo bawulize ebweru nakugamba bano tebalivaayo paka nga President Museveni amaze okulayira. Olunaku olwaleero wabaddewo ebigambibwa nti nno kkooti tejja kusobola kutuula olw'ensonga nti General Guti ali ku kakiiko akategeka okulayira kwa pulezidenti. Jukira ye lawyer ye judge wa court martial ekitegeeza tajja kusobola bawuliriza era olunaku olwaleero nabo bannaffe basigaddeyo ekitaali eyo. Mwongere basabira kyemmanyi buli kimu kijja kuggwa. Eddie Mutwe Nubiani leader ni Magic n'abalala bangi kuba bakwatibwa bangi nnyo bakyaliyo mu kkomera ekitaalya tebaleeteddwa. Okudde Magere Bobi Wine naye ataddeyo n'agamba kyannaku nnyo okuba nti nno bandi babadde balina okuleetebwa mu kkooti naye ne bataleetebwa naye ate n'ekirala nti amakaage gasaliddwako poliisi ne military. Ndowooza kino kivudde ku kiboozi ekibadde nga kitambula oba amawulire agabadde gatambula okusinziira mu nsonda z'ebyokwerinda nga galaga waliwo okwetegeka kw'abantu okwekalakaasa okulemesa President Museveni okulayira. Nakugamba nze gye ntambulira sibirabayo naye ate nze siri wa security. Poliisi bw'ejja n'ereeta epapula yali UPDF n'ereeta epapula nga biraga waliwo abaagala okwekalakaasa bazze bakwata abantu ab'enjawulo abagambibwa okuba nga bali mu lukuu lw'okulemesa President Museveni okulayira. Wano nno omukyala Minister of Information Judith Nabakooba we yateredde akaka n'alabula abannayuganda mwenna abayinza okuba n'endowooza eyo. Endowooza eyo si nnungi eri ggwe, si nnungi eri eggwanga okusinziira ku Minister Judith Nabakooba era kankubire eddoboozi lye ng'akulabula ku bintu by'okugamba nti tajja layira, ajja layira ebintu ebyo kati birabika nga byo. Olunaku lwakusatu ejja kuba public holiday mu Uganda nga President Museveni alayira okutwala Uganda maaso paka ng'awezezza emyaka 40 ku ntebe kuba ekisanja kiba kya 5 yakafuga 35 afuna mandate endala eyokkalakatayo emyaka emirala 5 abe ng'aweza 40 ndowooza kati awo abeere ng'agenze mu history ndi mu Uganda. Era oleda ali mu history kuba tebangayo president afuga banga dene nga President Museveni naye kankwe minister. Nziramu okukakasa abo bonna bonna abategeka okwekalakaasa boogera bino nabiri simanya tajja kulayira abalala balina wabweru wa Uganda ebintu bingi nnyo ebyogerwa okukunga abantu okugenda maaso okwekalakaasa. Banyinaze baganda bange, mikwano gyange, mbasaba banange temwetaba mu kwekalakaasa. Agenda okulayira ye mulonde gwe twasalawo ne tulonda nga 14 January. N'olwekyo kijja kumenya amateeka oba kijja kuba kimenya amateeka omuntu yenna okwekalakaasa
nga weekalakaasa olw'omuntu eyalondebwa bannayuganda ne basalawo olwa demokulaasi eri mu ggwanga ne bamuyiira obululu obungi obwamusobozesa okufuna ebitundu 58. Era twongera okuwulira n'abo abagamba nti bagenda kulayira ku lwokubiri. Mu kisanja kino kye tumaliriza, waliwo era abaali bagamba nti bagenda kulayira. Ne kaakati tuwulira mu kopi ekintu kye kimu. Bassebo ne bannyabo, njagala okubasaba. Bannayuganda, mu bitundu byaffe eby'enjawulo, muleme kwetaba ku mikolo gya kimpatiire egiminya amateeka. Muleme kubuzaabuzibwa pulezidenti omulonde agenda otufuga 2021-2026 ataliiko kwemulugunya konna yadde akasango konna mu kkooti ye Gen. Yoweri Kaguta Museveni. Yagenda okututwala maaso mu kisanja kino ebya kkooti bwe biba byagaana ebirala byonna ne bigaana ne mumuyiira akalulu n'alondebwa n'akakasibwa ekitongole ky'ebyokulonda kitegeeza nti ye mutuufu yagenda okulayira ku lwokusatu ekkololo n'olwekyo tubasaba mutambule n'amateeka muleme kwenyigira mu bikolwa bimenya amateeka tetwagala bannyinaze baganda bange mufune ebizibu olw'okumenya amateeka tujja kusanyuka nnyo nga mutambulidde wamu naffe okulaba nti omukolo guno gutambula bulungi atalayire amalirize okulayira atandike otwanjulire tulyayina eri ekisanja ekiddako 2021-2026. Mowulidde oyo mukyala Judith Nabakooba ng'agezaako okulabula bannayuganda ku kipulaningibwa okwekalakaasa n'okwerayiza na buli kimu. Bigambo bya minisita si byange, simanyi bannayuganda abo gye bali, agambye waliwo n'abali ebweru w'eggwanga. Kankwongere minisita. Nga 12 ku lwokusatu omwezi guno gw'okutaano tugenda kubeera n'okulayira kwa president Museveni nga president agenda otukulembera mu kisanja ekiddako 2021-2026. Bannayuganda tubeebaza nti mwasalawo ne mukozesa akalulu kammwe ne mulonda omwagalwa w'abangi president Yoweri Kaguta Museveni eyafuna ebitundu 58/10 era n'alangirirwa ng'omuwanguzi ow'akalulu akaakaggwa. Kitegeeza nti NRM bannayuganda mugikwasizza obuvunaanyizibwa okwongera maaso okutambuza eggwanga n'okutambuza enkulaakulana mu Uganda yonna. Omulamwa gw'okulayira kuno gugenda kubeera mu biseera byaffe eby'omu maaso okubeera nga bitangaavu, okubikuuma nga bitangaavu ate era n'okwongera okulaba nti tutuusa enkulaakulana mu bantu baffe. Omukolo gujja kubeera Kololo ku lwokusatu, gutandika saawa emwezi okumakya. Abantu abayitiddwa bali 14/2 era nga abantu bano bayitiddwa okuva mu kategori ez'enjawulo era nga basuubirwa okutuula okusinziira nga banaaba bazze nga tugenda kutuuza abantu 2-2 okusinziira ku bibinja byabwe oba ebiti mwe baggwa. Olwa COVID-19 tetusobodde kuyita bantu bangi. Mujjukira okulayira kw'omwaka ogw'ekisanja kino kye tumaliriza kwaleeta abantu bangi 10-10 naye ku mulundi guno bantu ba lubatu be bayitiddwa olwa COVID-19 ate nga buli ayitiddwa agenda kubanga akebereddwa ekirwadde kya COVID-19 era results zijja kuba zina we ziterekeddwa bw'otuuka ku kisaawe Kololo nga bakebera okulaba nti ddala ebisaanyizo obituukiriza. Abanaasangibwa nga mulina ekirwadde kya COVID ate nga muyitiddwa bagenda bategeeza nga n'olunaku terunatuuka okusobola okulaba nti mutandika obujjanjabi n'obutajja ku mukolo kubanga tulina okulaba nga tugoberera ebiragiro n'obutasaasaanya ndwadde. Mujjukire tulina abantu abagenda okuva mu mawanga amalala naye ate ne bannayuganda abagenda okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okubeerawo ng'abajulizi mu kulayira kwa pulezidenti wa Uganda Gen. Yoweri Kaguta Museveni. National Organizing Committee oba olukiiko olutegesi olw'omukolo lufubye nnyo okulaba nti lugoberera ebiragiro naye ate era ne lufuba okulaba nti lukolera wamu n'ebitongole ebirala omukolo guno okulaba nga gutambula bulungi. Era tusaba abannayuganda mwenna gye muli nti omukolo gugenda kubeera ku mikutu egy'amawulire egy'enjawulo TV, radios
nemi kutuje mitimbaga nejenja ulo. Tuba saba oluna kolo. Mwabata sobo de kufuna mkisa. Kujia kololo kulaba president inga alaira. Okubera kumikutu ejenja ulo. Okugoberera bulichimwe china agena maso. Kubanga bigenda kubanga bila gibu wabu terevu. Okusinzirira ekololo. Tubeba za obu wagizo wenja ulo. Netubeba za okusabira president wa Uganda. Netubeba za okwe kuma. Atela netuba saba mubisera bino. Mwongero okwe kuma. Emirembe chikulu nyo. N'obutebe nkevu chikulu nyo. N'obutetaba mubikolwa. Ebiyinza okubavira ko obuzibu. Kulwa Katonda n'ensi yange. Mwebale nyo. Mwebalire ddala. Minister ababulidde. Waluwa wengola story nga zino. Kufaino chano comment yesoka. Walia. Nedda. Bino sibi akulia gano maulide. Zikirizandi buliari kufaino chano aweze miaka 18. Bwenkuwa amaulide. Olino kusengeja. Nosengeja mu. Chengu gamba checho. Oba gulinendo ozayo. Chovola ba. Ndeka o comment section yao waandike. Na yendo oza ya mwe ya walia. Eyoteba nunji. Kubasi na chenari denange njale numa. Na ye. Ouli debyo nevi vadeo. Ouli de minister. Kukusala oko kuo. Chikutuka kocho na. Chiba chivode mkusala oko. Sima uli de genku ueleza. It is the final channel. Be in the know. I'm out. No.